bidde emabega nga balwana entalo ez'ebyobufuzi nti kyokka ne balemererwa okutumbula enkulaakulana. Ono abasabye okukolera awamu basobole okutumbula embeera z'abantu gye bakulembera. Mu kansala yatudde akawungeezi k'eggulo, bakansala balaze obutali bumativu olwa ssente z'omuwi w'omusolezi bulankanyizibwa buli lukya. Nti emmotoka yaffe ambyulensi bagisizaako miliyoni 17. Ambyulensi eyo ebeere nga bagikola ebeere ng'eyamba abalwadde, naye eky'ennaku egenda okuva mu galagi nga miliyoni 17 zimaze okuyisibwako. Emu ku bisajjudde embeera ze ssente za ambyulensi ezalina okutambuza abalwadde mu bitundu by'ebuwambo, ssente z'okukola enguudo obukadde 75 kuno kw'ossa n'emisolo egye bagamba nti giyitiridde obungi, nga n'egimu mikyamu ekiwaliza tawuni kiraaka omupya Festo Tondeka okubanyonnyola engeri entuufu gye zirina okugobererwamu mu ngeri y'okuzisaasaanya. Minister of Works goes back to cabinet. That is the procedure of road fund money because of its interest. There is no any other funds that have an act to implement. What does this mean, Mr. Speaker? That if you want to change the work plan, you can only change within 10%. And it must be approved by District Roads Committee. Bakansala bongedde okuteeka ku nninga abavunaanyizibwa ku ssente z'okwekulaakulanya eza PDM, nga wano kansala Shabani Wanjala abaanukudde wakati mu kubakudaalira. Katwongere okulaba atwongeramu amaanyi insha Allah, gyebujja tujja kuba nga tupresentinga bammembers abakulembera ebiruka ekyo ebyebisakozi ku biruka obaoliawo ne mu byalo bufuge tufeeyo tujja kubala tutire. So ku nsonga y'obutale nabategeezezza nti bammembers bange bali benaloo tebanaaba bampadde bye bazudde mu kunoonyereza okufundafunda nga batambula batontono nja kwongera okubeera nga mbibaleetira ate ze ebyagaza ati bitwala wange byakulya. Oluvannyuma Ali Nsubuga ne RDC abadde omunyiivu bano ababudde okukomyawo okulwana entalo z'ebyobufuzi wabula bakolera abantu. Abaganda bamuwa ekitiibwa gavumenti eri muyinza tuleme kwetera damage mu bye tugenda okufuga ne tugenda okwogera, n'okusaaka kwaffe kujja kugaziwa nnyo nga muvuddeyo ne muleeta ensonga zammwe mu gavumenti. Bino abibategeezezza wakati mu kubanjulira DPC omupya Apollo Tayebwa bwato n'abasaba okukolaganira awamu okulaba nga bongera okunyweza ebyokwerinda mu munisipaali eno. Okusomesa abaana, okubasomesa okubiragalagala. Bwe bakubira omuntu eyo essimu akalulu ne kamukwata ne bamubuuza kitongole ky'ekisimba y'embuzi, ayinza obutayogera poliisi kubanga amanyi munne amuta ku bondi olw'okuba ataano gaasooka kutuuka naye gaako. Josephine Runkuse ne Dorin Nambiri bakusakidde eggulye lino ku lwa Bukedde TV.